Obulabirizi bw'emikono busazeewo okutandikawo okusaba ku lutikko enkulu eya St. Philip's and Andrew's Cathedral esangibwa mu kibuga ky'emikono ng'esinziira ku buwangwa n'ennono n'ekigendererwa eky'okulaga abakulisitaayo nti si kirungi omuntu okusuulawo obuwangwa bwe n'ennono nga yeekwasa ekkanisa. Okubeera n'ebyobuwangwa oba ennono zammwe obulombolombo bwammwe obukulumiza Katonda era tutaddewo n'emmere. Emmere nganda nga bwe mbadde njogera mu kanisa abantu abalowooza nti ebodi amatooke emmere nganda n'emmere nganda ndala ti byonna abantu tulina okubayigiriza bamanye emmere nganda omuganda yeeyisa atya muganda biki byakola naye ebyo ebiweesa Katonda ekitiibwa. Era okusaba kuno okwetabiddwako abantu ab'enjawulo tandise ne viika w'olutikko luno Reverend Edward Muyomba wamu ne proposed w'olukiiko era ng'ono atambuddemu ng'omuganda ekikyamudde nnyo abakulisitaayo. Amannya gange nze Edward Muyomba mutabani w'omugenzi Kirobe Ssenyonga ng'agalamidde muziika era ndi muzzukulu w'erinesiti Waswa Kinyoozi nga jjajja naye agalamidde muziika. Ndi muzzukulu wa Lwizizaali Ebika agalamidde Kawoomya era ndi muzzukulu wa Yonasaani Musenzaala ng'agalamidde awo kulama mu Kirowooza naye nange simanyi weebase. Edward Ssemambya Namyoya Bukoba Kyaggwe nva mu Mutuba gwawoza mangu Najjembe Kyaggwe nva mu ssiga lya Nagaya Ebuleza oyo nga yewesiga antuusa wa Kasolya wa Lusimbi. Ndi musajja muganda neddira Ffumbe akabbiro kikere. Reverend Kanoni Godfrey Sengendo agamba nti kino bakikoze okusobola okulaga abakulisitaayo nti tekiina sitaani yenna omuntu okubeera n'obukulisitaayo era nga yeetaba ne mu mikolo gy'obuwangwa. Amazina ge tuyitaaga ekinnansi tusobola okugaleeta mu kkanisa muntu n'azina naye ng'azinira Mukama. Olusambaga ne balowooza nti engoma zaakusamira naye engoma si zaakusamira. Bano abazikozesa mu kusamira be bazikozesa mu bukyamu naye ng'engoma bivuga byafu bya kinnansi. Era osobola okukuba engoma n'oyimba oluyimba lwa Mukama ne Mukama n'akusiima. Mu kusaba kuno basobodde okwolesa ebintu eby'enjawulo omubadde omukyalo Muganda engeri gy'asaaniikamu emmere wamu n'emmere ennansi era nga wamu n'amazina abantu ge batwala nga agasitaani. Abakulisitaayo basanyukidde ekkanisa eno kyekoze. Era twebaza nnyo olunaku luno kyaki okutuwa olunaku luno. Nze ndi mukyala mulokole naye okubeera omulokole tekinja kukula nti ndi Muganda era nzigiza Yesu Kristo. Abali eyo abasajja n'abakazi abasaabasajja abaana baffe tubazzeeyo ku ngero twageranga engero twakocyanga balera abaana tebakyamanyina bikutu kye bitegeeza kugeza nti koyi koyi ya nina mukazi wange aluka emikeka mingi neetagituulako. Okusinziira ku Reverand Ssengendo agamba nti buli ggwanga eriri mu bulabirizi bw'emikono bagenda kuliwa omukisa okwolesa obuwangwa bwalyo nga ku luno batandise na Muganda. Nga bwe tumanyi nti mu Uganda tulinamu amawanga mangi tulinamu ebika bingi twalowooza nti abantu katubawe omukisa basobole nabo okukozesa ebyo obuwangwa bwabwe n'ennono zaabwe ate nga babikozesa mu Mukama.